Basegeza omusajja ayinza okuba kuba kano akagalo baakakoona nga naffe wano ewali akaweta. Osegeera kuba kano akagalo kano kalaba baakamenya nfuna era okalaba tekeefunya yadde olumu keefunya. Osegeera. Tear gas gwe baakubanga akacyankalano kazze, baali bamukuba gwe, baali bamukuba bantu. Gwe kyolina omanya ne security yali against me. Ekivulu kyonna owulira abasajja nga mbagala banaye munzijeewo, abasajja nabagala banaye munzijeewo. Osegeera anko lwaki muwoganya pikipiki nga tuli ku interview? Lwaki muwoganya pikipiki nga twogera oluzungu? Osegeera. So ne security yonna yonna yalinga eri against me, kubanga amazima negayirira abasajja ne bagaba bannaye. Okimanyi Good Life Eddie naawe mwajjira awo nga mugaba abasajja bannaye, omusajja ono superstar lwaki mumukuba? Okitegeera nga gwe tewalaba nga abasirikale tebafaayo, mwana wabalaba nga tebafaayo, abaye bajjejje nga be bannina kyokka be bankuba. Okitegeera, newuunyamu ne nga mwana abasajja abo tebaali set bulungi. Kiki oyinza obuteerabira mu mwaka ogwedde? Bankuba. Olaba, eh? Ande bino ebigambo bigamba binene ebigambo we worst moment yange mu bulamu. Okitegeera, kumalako omwaka bubi nakuyingira mwaka mupya bubi. Okitegeera, nze nabadde keke yange nagisaze nga 5 naye nga saana girya, and it happened, naye nga saana girya. Bankuba ande embazi neeno mulimu byuma. Oba ne Ate ziti ebiri ate zikoze ki ante? Kale mu Uganda yo kizibu nnyo defending omulasita. Okitegeera, kyo kyategeera, naye just Uganda tulina maalo onfuna, eh? Kuba ate abalasita be bantu abasinga okubeera n'eddembe. Kyobadde okimanyi, fe abasinga okuba n'eddembe, fe abasinga okuba abakakkamu, lwakuba munaye bwe bityo ebyajja. Kigambo ki, bigambo mu leta ntono nnyo, mu bigambo bitono nnyo, mbadde njagala owa ekigambo ekisembayo eri omuntu oyo omutegesi and of course n'abantu abakulaba, message esembayo. Teyandiyogedde bw'atyo kugamba Tom Dee waaba yakubye jjejje awo waakomye yakolamu bubi, afazaali bandinoonyezaako. Kuba ndi muyimbi wa ggwanga, siivumanga ku muntu, sirwananga na muntu. Otegeera, ate teyawulirako side yange. Kimanyi n'amawulire gennyini nnyini gasooka n'amawulire gennyini nedegeya n'amawulire gennyini gasooka kunkuba. Gaga Tom Dee bannamawulire bonna baali bannyigira. Ola ando oyo naye ayinza obba yali yannyigira naga Tom Dee n'akuba jjejje, kuba buli munnamawulire yagaa kale mpulidde side yo, bambi oyinza obba oli mutuufu, naye nakukyawa. Otegeera, kibasega no saayina muntu asobola kundifendinga. Kyobadde okimanyi, naye nga omuntu gwe wagaana odifendinga talina muntu gwe yali ava, talina muntu gwe yali ayombesezza yadde okusoomooza yadde okukolako olutalo. Kitegeera mwana, so yakola bubi nnyo Uncle Abe n'ekitiibwa ekingi mu ekitiibwa. Yakola bubi nnyo obutabuuza, kuba alina enamba ya maneja wange boogera. Afazali yandimubuuzizaako n'agamba, "Tom, omwana ali bulungi?" Kubanga obutambi bwalaga nti bankuba bubi nnyo, bantwalira ku katanda, naye ye teyafaayo olwokuba oli munnaye muntu we. Yandinoonyereza ku mazima n'amaanyi oba Tom yakuba oba teyakola ki, teyakuba. Kuba nze Tom Dee simanyi mpalaniraako, kino nkyogera. Alien Skin mukwano gwange ye nga omuntu. Nze siri mukwano gw'abawagizi ba Alien Skin mbu oba ono afiira ku Alien Skin. Nze ndi mukwano gwa Alien Skin ne bino bino ebya fuupu nuupu biki okugjawo, kuba Nabitex yennyini yansanga na Alien Skin, abawagizi abasinga bansanga na Alien Skin. Kitegeera, kyova waliwo abaana abajja ne baŋŋamba mbu, "Eh, kati oyo tugenda mumuwa katumwokye," era mbatunula ne mbagaa laba nno baneeno kati bamanyi bo bamanyi mbu be baliwo ennyo. Kitegeera, kumbe nze Alien Skin yatandika obba kyali wange nga nkyali mu sinaanatandika yimba. Kitegeera, nga yesu yennyini najja neeka aye kenyini nyini yankubira nako bamaze okunkuba yandinyiize naga ati saamuyimbira ku nkwakyo, lwaki nagenda ku nkuuka? Kuba abasinga bye bagamba, asinga bagamba lwaki wali ononayo ki, naye enkeera yankubira nangamba, "Oli bulungi? Bakubye mwana?" Nemugamba njabba bulungi, nekinzizaamu n'amaanyi nenga yoyo omukwano omulungi. Kitegeera, si bya kamera. Nakubirako nagamba kiri kiti, "Oli fit?" Lwansonga obulamu bwe businga. Ah, yaŋŋamba ebimu, yaŋŋamba mulekere, yaŋŋamba gwe bino sibikwagalamu. Bino bindekere, tojja bisobola. Okitegeera? Beera power, okitegeera? Era kyoba ndi power. Owaye, omukyala akulabiridde, ndaba oli bulungi, ogenda otereera. Omuwasa ddi n'ogenda mu kyaki? Ate aliwo, ali wange. N'omukuba embaga, ngamba ebya public. Embaga ya mu mateeka, omanyi kyoba yaggo. Omukulu, gyebaleko ssebo. Ale ejebaleko ssebo. Obulamu bulungi? Obulamu si bulungi nnyo, ne bujja bba bulungi. Sooka ombuulire, okuva ebizibu ebyakutuukako, twakulaba nga embeera teyali nnungi nnyo ng'oli mu nkuuka. Kiki, what happened exactly? Njagala enlightingira eggwanga and of course otuwulire ne ku mbeera right now weeri. Tandike ku mbeera kuba yekikulu, obulamu bwe businga. Siri bulungi. Manyi otambulirako mu kagaali. Waliwo wenkeera nga mpulira bubi, ensinga eno ennuma, sikyuka bulungi, emba zino zinnuma, bankubamu nnyo, naye ŋŋenze improvinga buli lukya. What exactly happened? Omuntu ayagala okuba nga amanya n'okulaba nga ategeera embeera eno okutuuka kuba nga otambulira mu kagaali. Bankuba ebikonde, bankuba emigere, bankuba emiggo, bankubisa ebyuma bya stage. Kale kwegamba bankolako mob justice mu bufunzefunze. Wali obbye, wali otutte ekintu kya muntu, kiki? What happened exactly? Omuntu ayagala okuba nga amanya ekituufu. Banteebereza okuba nti nakuba omuntu ekikonde ku stage, so ne bankuba, ne banzamba, ne batakoma ku ekyo, ne basigala nga bakyayagala okwongera okunkuba. Naye omuyimbi superstar Tom D, omuntu atuuka atya ku extent okubanga ekkuba nga ate oze kusanyusa bantu? Ah, kiva ku ntegeka. Kisooka okuba nga ne we twayimbira wennyini, abantu abo tebakola kimala kutaasa ani, kutaasa omuyimbi nga nze, kubanga we natuukawo nali meant okuyimbawo, nali ku poster, nali ku list erina oyimba ku olwo olunaku. So kiba kitegeeza baali balina okumpa security ekola ki, emala, olw'ensonga nti nali client. So naye tebakikola bulungi, kyabulamukko, kubanga tebandinkubye bubi nnyo bwe batyo. Tebankuba ne banneeyongeza, ne banneeyongeza bo, ne bakoowa paka bwe bankuba ne bagamba nti kati tumukubye tuye, naye era ne basigala nga abamu bakyagala okukola ki, okunkuba, naye nga sina kye nali nkoze. Ensonga zino eno we zakutuukako, wagendako mu mateeka? Ne reportinga, olw'ensonga nti baali bandoopye nti nkubye, era still after okunkuba tebakoma ku ekyo, bandoopa n'okundoopa nti nkoze ki, Kyokubye. Nkubye, which is meant like ekitegeeza nti nange nalina okukola ki? Okwedefendinga. Okugendayokko ku mateeka, okwedefendinga nga self defense, kuba nze already physically I was hurt. Nalina ebizigiro, nalina ebiwundu. Emimwa gino baali bagyasiza yasiza muno mwonna, nga nzimbye bubi nnyo kuno kwonna, nga nzijudde ebizigiro. Omukono ngaera gulaga nti wano guzimbye, engeri gye gwali gufunyemu fracture, simanya biki, fraction biki bwe biki, nga gukyuseemukko byonna. Nembi reportinga nange nembalaga nti nange bakoze ki, nange bankubye, yadde nali nvunanyibwa okuba nga nkubye omuntu ate gwe saakola ki, gwe saakuba mu njogera yange. Bukyanga ofuna buno obuzibu, Abitex yali akubidde kasimu ne munyumya? Abitex yavaayo ku mawulire n'agamba Tom Dee waaba akubye jejje, awo waakomye. Kiba kitegeeza nze side yange yali teyeetaaga gikola ki, giwulira, olwedde yali agusaze, kitegeera? Ng'otunule mu kamera, osaba mugamba kigambo ki? Ah, bampisa bubi ku kivulu kye, kuyantimba, kuyambuukinga okuyimba, naye ate era still n'atafaayo ku side yange, kitegeera? Ekintu ekyo tekiri professional, yadde omuntu aba mukwano gwo, but still onoonyerezaako. Waliwo Nokubeera ku nsonga. Waliwo amawulire agayitingana nga bagamba nti ensonga lwaki bakuzolera amaaso okutuwako ebizibu nti wali tolina kuperforminga mu nkuuka. Simanyi oba kyali kituufu, ate nga tulaba ate bakutimba ku poster y'enkuuka. Kati ekyo kyekyo kyezzeemu. Kubanga Oyinza kwogera kigambo ki ku ebyo ebyabibiitingana? Bantimba si weguli. Bwe kiri. Sekeza I was made to perform. Nali booked kuyimbawo. Eh, ng'omuyimbi superstar. Kiba kitegeeza nali mu kifo kituufu mu budde obutuufu. Okay. Twogere ku after okuba nga omaze okufuna ebisago ebyo, bills zino eno zonna zonna ani azifuutinze? Ninamu kasente kange ak'omwaka ya saving. Naye yenna mukozesezza ate nkyali mu mabanja. Naye ebyo byonna biyitibwamu musajja mu bulamu bw'ensi eno. Kibaseera byonna oba obisuubira kyegera kuba nze nyina loss z'ebivvulu bina nga bwe nagambye bye nsaayimba. Abasajja nabasuubiza ne mbaga kanzi kakkanemu then mmale nkole ki, nja bayimbira. Kibaseera show ziba za bwereere. Kituufu. Ekyatuyamba nti amawulire gage gatambula nnyo nga omuntu kyangu nnyo omulaga nti Tom Dee bamukoze ki, bamukubye. Jjukira abo abantu beetaaga bo bakkakkanya obutonoona bintu. So babalaga bu videos nti ndowooza omukulu mumulaba nga mutuufu bantwalira ka stretch ng'ate obulamu bwe bukola ki, bwe businga. So nyina losses ez'ebyo ebivvulu kozi ne bills nga akina kunzijanjaba akina biki. Naye ngenda mbikwasaganya mpola mpola. Man. So obulamu butambula right now? Obulamu butambula, sina nnyo obuzibu essaawa eno, ngenda mpona. Yeah, man. Wetwogera music wise, ng'ovuddeko ku bizibu by'obadde olina, oyimiridde otya? Because omwaka oguwedde watunywesa amazzi nga togatujja ku mumwa. Nakola Kyentegeeza nti bulungi. Watukubanga ennyimba olumu nga totuwa space. Omwaka guno oyimiridde otya so far, and of course biki plans zo mu guno mwaka? This year bategekedde package yakabi nnyo kubanga nyina ennyimba paka ndowooza nga mu gwa 8. Already ziri already nazikoze. Okitegeera, zibulako kuta videos ezimu nazishootinze, okitegeera. So basuubire busuubizi kirungi nga n'olumu twalutadde stamina. Kiba kitegeeza ya era oluwulira owulira nga ya music oyo gwe nyina oyimba Tom Dee. So basuubire busuubizi bintu birungi, basuubire music omulungi. Because ngenda kubamu n'akayimba ka love. Eh. Bulijjo olinda kyo bikola? Anti mwaka mupya, Promax ano and agamba kati oba aka love kagenda bakatya. Aka love aka kayimba mbadde nsuubira okuba nga wakayimbira dde omukyala. Akayimba gwe gogenda kawulira nno international song ejja collaboration na mu Nigeria. Ebintu bango twaliwanisa ate kati jjukira amawulire gatuuse Nigeria. Eh. Agaye oga oga Tom Dee Uganda. Tugambe nti embeera eyakutuuseeko Ebikonde ebikonde byakuzukusiza? Oyagala oba okiyita naye essaawa eno ndi mentally perturbed. Naye Disturbed. nga nkuzizaako katono nnyo ku bulwadde, embeera y'akagaali osuubira givaamu ddi? Because kati abantu babanga bakwagala okuba nga operforminga ku bivulu byabwe, onaayimbiranga mu kagaali ng'alimpa wakola bwe yali ng'akola? Nakujja na miggo kuba akagaali ekirungi nsobola oyimukamukko. Kati wano mu kutambula wano wenfuna obuzibu wange. Kitegeeza nti n'akazindalo balina kunkwatira kakwatire, ndowooza omukono guno ogwa tegutambula. Kitegeeza n'ensonga z'omu kisenge nazo? Ezo zo balina okunkebera, nze tuliko tests bazitutte, kitegeera. Ekitegeera naye kuba okuva olwo olunaku sikyajinga. Kati bayinza oba bankuba ewabi ng'omanyi mob justice buli wasa omuntu wasanga wakola ki, wakuba naye baba bankoze bubi. Watuuka ne ku extent okubeera nga Anti bwe bakusamba okimanyi lwaki olowooza omukazi akaweta k'omukazi family planning.